Kale. Mwasuze mutya mujye baleke ja lero nze Salina Sif kansubire muri bulungi nyo nange ndi bulungi alhamdulillah. Mwe bala bagenda maso nokubanga mu subscribing nga mu liking nga mu commenting nga nebirala byonna bimugenda maso nokubanga mukola. Aba NUP njogera ku babaka aba National Unity Platform batakukidde Bobi Wine. Bamugambye mukama waffe president waffe wa National Unity Platform munaitwagala ensimbi zino zitugenze maso nokubanga tuwaayo emiliyoni ekkumi ekkumi kweze emiliyoni ebibiri ze batuwadde ez'emmotoka kwegamba zirambululwe bulungi nnyo bye zigenda okukola bigenda kukolebwa ddi na bitya era twagala embalirira ennungi eya buli nsimbi egenda mu kibiina kya National Unity Platform. Kwegamba tetwetaaga kubanga tufuna obuzibu gye bujja olw'embeera eyinza okubanga ate empozi zijja oba olw'embeera eyinza okubanga ebeerawo kubanga ensimbi zibulankanye, ensimbi zikoze zitya, ensimbi zibadde zitya n'ebirala bingi gye biyinza okubeerawo. Jjukira aba National Unity Platform baasalo ne bagamba nti bannange ensimbi zino emiliyoni ebibiri ezituweereddwa okubanga tugula emmotoka. Ffe tuli bannayuganda abalumirirwa eggwanga lyaffe, tuli bannayuganda abalumirwa bannayuganda, tuli bannayuganda abalumirirwa abantu abaatulonda. Tetuziganda tetuziddiza gavumenti kubanga munnaye kiringa wozza ekikopo ky'amazzi mu nnyanja oba mu mugga oba tulina ky'okoze. Kaakati okusingako okuzizzaayo zikulukute zigende nga tetumanyi na gye zigenze, ensimbi zino zijje. Tukwate ensimbi zino buli omu akole ky'akola mu constituency oba ziddize mu bantu oba tuzizze mu bantu mu constituency ze tuva. Era ku zino ensimbi miliyoni ebibiri tukwateko miliyoni kumi kumi tusobole okubanga ate empozi zituzizza mu kibiina kyaffe kya National Unity Platform tusobole okubanga tukizimba tukigaziya n'okukinyweza emisingi gyakyo. Era okusinza ku bakulembeze bagamba nti ekibiina kino kyakatandika kipya kyetaaga okubanga kizimbibwa, kyetaaga emisingi, kyetaaga emirandira. Era okusinziira ku mbeera nti balina okuba nga bakigaziya eggwanga lyonna. Kaakati ensimbi zino ze zigenda okuba nga zibayambako okukola ekyo, okukola offices bitundu eby'enjawulo, okusaasaanya enjiri yaabwe, okufuna bingi nnyo ebyetaagisa mu kibiina. Abe bagamba nti ensimbi zino zijja tuyambangako. Jjukira nti balina ne percentage already gye baba nga bawaayo ku buli musala gwa buli mwezi. Balina percentage baziirya ekibiina. Ate kwa saate mpozi nebila bingi nye viso kubaga lukwa mwaka sendo kunduka nye chibina. Na ye, chikuru mucho, basabye president wa Robert Chagulanyi Sentamu, oba guma nyinga Bobi Wine, omugamba mukama wafi, tukwetaaga nnyo, era munaye, oli mukulembeze mulungi, naye twagala tubere chakula bidako, obere chakula bidako. Tuleme kunenyanga government, msasanya nsimbi bubi. Tuleme kubanga ate mpozi tutunuida government okubanga ekola ebintu, nga ate fete tuli exemplary. Njagala oba twagala tubeere nga ffe abasookerwako okulabirwako then kakati tutumbe gavumenti nga tulina ekyokulabyako kikola ki kyetwogera. So kati mu mbeera emu oba endala babanga abamugamba nti tuteekewo obulambulukufuna obwerufu mu bintu bye tukola mu nsaasaanya y'ensimbi mu mbalirira n'ebirala. Olwo tugende mu maaso tufune amaanyi agagenda okukritisizinga gavumenti ku byekola ng'eno ewaka gye tuva munaye tugamba gwe tulaba ewaffe nti ekyaffe tukikola bwe tutyo oba ekyaffe kiri bulungi nabo kye baagala. Era mu mbeera eyo enteekateeka eno y'okuba nga ate mpozi abakuŋŋanya ssente zino okuba nga bakola ekyo ekizeetaagisaamu baagikwasizza omukulu omukulu akiikirira essaza lya Manjia, omukulu oyo Nambeshe John Baptist ono nno ekola nga acting president mu National Unity Platform. Kakati bamukwasiza enteekateeka eno basobole okubanga ate empozi bagiddukanya. Jose Nyonyi Alois Rubongea ono nno nga ezisabwa wandiisi, Jose Nyonyi nga yemwogezi bonna enteekateeka eno bagiri mabega bagamba nti yes, ffe tetulina buzibu na kubeera benkanya, tetulina buzibu na kubeera nga ate empozi tukola ebintu mu bwerufu kubanga kye kigendererwa kyaffe era ensonga lwaki twavaayo kubanga twagala okubanga tuseeseetula gavumenti eriwo kubanga munaye sinne enkanya bintu byayo ate tusobole okubanga tuzze obukulembeze bwaffe bwe twagala okubeera nga twenkanyankanya buli kimu. Kale nno ze nsonga eziri mu National Unity Platform munaye obukadde kkumi baagala kubanga babukolamu ekyo kye balaba nga mutufu kyali badde kya muzinzi oba kye balaba kye kyali badde nga kibayambako okulaba nga beekulaakulanya. Bobi Wine
Yomu kubantu abageza kenyo kubanga akube eno neri kwa gamba bachita lobbying. Doza mluganda chemuatu mkulomba. Mwanya waganda temutu nde. Kati lobbying okumanti munaye Osaka. Mluganda chemuita mkulomba kwa gamba anonya ensimbi buli kasonda. Itamu mulaba na ayugira kone mikuanoje ya wali mudayasifula. Na ayugira kone haba ntu wabe nja ulo. Nebaso kubanga msupportinga mbele mwabe ndala. Kakati munaye wano. Nikatini haba kabe njini, haba itamchivina, baino kuwanga wako lecha manyo kuwanga tempo za chivina chino chivira wo. Kale, yenteka teka ya we, yokuza National Unity Platform, kusa tempo zino kunyeze chivina cha we. Nukubanga tempo zivanga lukube lecha ukula bila ko, oba omumuli, eri, abakulembeza abalala, kusa tempo zine kuwanga. Nzisa vina.